Naye mmwe mukimanyi nti bulijjo nze simanyi nti omusajja w'amaanyi, eh? Kibanda Ghetto Gladiator Maswali. Nze nga bwe najano ne mbagamba nti nze ninamu akayimba akakintuuliza ne mpulira nga kitudde, nezija wano ne mbawa amavoko gange nga bintu byali biri awo bya just. Naye mmwe, eh? Omwana yagenda n'awa amattuka eri ye Ashiri, eh? N'agenda akayiwamu eŋŋoma Maswali, nompulirira challenge buli woyita TikTok namba wano. Omuyaye yagenze n'akamikisingamu ekinyaanya Maswali, eh? Bannange, mu butuufu amaanyi go ye musajja bulijjo ndowooza nga buusabuusa, naye munansonyiwa kubanga ekituufu kiri nti sibaddeewo, sibadde mu Uganda, mbadde Masaka. Naakadda nyenza okutuuka eno ng'ekiri ku mutala side eno. Maama nnyabo, buli wayita namba wano, buli wayita namba wano, buli wayita namba wano. Bannange, mwebale kwagala musajja. Kakati mbadde nina kyensaba. Wamma gwe oba ng'osobola okuntagingira ku Kibanda, mugamba mpeeyo ka collabo. Njagala nange amasanyalaze ga three phase gankube, eh? Mumugambe nange mpeeyo ka collabo. Nkimanyi abasinga mwena obedda mukasaba mu comment section, hey, mugambe akuwe ka collabo, eh, ani atakaagala, eh? Nange njagala mpulire. Nabadde wano nga mpitayita ku nabadde wano nga mpitayita ku TikTok, Emily n'agamba nti oyo kyali, eh? Njogera ku Kibanda Ghetto Gladiator, nti ggulu lya ku nsi. Nange njagala, nange I also want to know how it feels being next, yeah? Ate naddala nga tulinayo ka project, eh? By the way, tukyayogera kuno nakuli, waliwo n'omwana atunda kapiko fresh juice and salads, eh? Mwana muto naye akola ekintu nga gyekiri. Olina mbaga, kwanjula, graduation, eh? Kasiki, baptism, nammwe ab'ebivulu mbagamba sibatalizza, Mumuyite, muve kuba neno abantu bano ababaguza ebijuisi nga bamixinga ba jolejasi, eh? Bamuyita Pico Fresh Juice and Salads, eh? Omwana agenda kikukolera, agenda kikumixingira bulungi fresh fruits, akola ka juice nga kali fresh. Simanyanga bino ebibala byabadde biyiseeko ennaku. Aa, omwana akuwa ekintu nga kiri fresh. Mumunonyeeko bambi, Because Fresh Juice and Salads, mumunonyeeko, e, munonyeeko. Obunamba bubwo omutaddewaawo, munonyeeko, agenda kikolera nga kikutte. Naye nga mwebale nnyo kwagala Kibanda, e, mwebale nnyo kwagala Kibanda. Tebwerabira, nsangibwa mu Saxo Flames Band. Wonna weeri, jangu nkuwa amasanyalaze.